ng'ogyeko ekyokuba nti omukwano gwali gukusuddeko mu depression ekyo kyo tukikirize kye ekirala kyojjukire kyali kikusuddeko mu depression nga koza okutereeza nsigendangako mu depression lwa mukwano era simanyi okijje nandigati kunnyonnyola depression yaliwo dira byayita nange nkunnyonnyola ekyali okimanyi omukyalo we yakulekawo Rema n'agenda era ebigambo byayitingana nti wagenda mu depression kati tuli ku bigambo tuli ku reality gwe nnyonnyola ensi depression yali etya watuuka n'okukaaba video n'eraga ng'okaaba n'amazibu buli akaaba aba depressed wali depressed ati tukitegedde kiri bagamba mbu akozesa kawunga kuteera naye ng'ate ye yali alina backup problem ne batandika omukuba painkiller n'atuuka ekisanga she cannot live without that painkiller nga painkiller yokka ye mukipinga going n'afuna mutulo kuba yatuuka ekiseera nga teebaka naye ng'ate bw'agiteekamu yeebaka abasawo ne batuuka ne bamugamba efuuse nnyingi giveeko kati ate nga bw'agivaako awulira agenda kufa na the only way to survive is putting that painkiller kaakati today naye ng'ate abantu ffe bwe tumulaba tulabira ddala netandika omusiripu okumwebasa ebyokola n'abivaako n'adireyinga takyayagala pambuli takyayagala kola kintu kyonna nga eyo nefuuka nga gwe mulimu kati naye ng'ate yamulaba ayogera birala so abantu bo balaba birala naye issues zanjawulo. For more than 15 years Eddie Kenzo obadde mu industry eno kyekikuumiddemu nga tokozesa drugs? Nze first and foremost I put God first. Mukama nze nesigama nnyo Katonda mu buli byenkola era Mukama Katonda angayidinga not because I don't go through different stages in life. I go through a lot also as a human being. Naye Mukama yampa a very strong mind. I know how to compose myself and come back on track, no matter the pressure, no matter what. Yeah, but not everyone is like me. Yeah, but I'm handling issues differently. Sebo mukamange tukwaniriza ku TV ez'enjawulo obulamu buli butya Kenzo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Simayo nga y'amaanyi. Of course. Soko tubuulire ki ekibadde wano olunaku lwaleero era mulamu akyo gumu? Ekibadde wano we have mental health day at UNMF. Okubanga tumaking awareness nti mental health is a real, most especially in our business. Mwena mulaba abayimbi baba artists ab'enjawulo nga babateeka online oba ku mitimbagano oba ku mativi oba obuzibu bayitamu obw'enjawulo. One, tulina problem ya ebizibu eby'enjawulo naye nga tumanyikiddwa nnyo okuba nti tutera okufuna challenges mu bulamu. Mubimanyi byenjogerako and it is the reason why we are here with different partners first and foremost okumaking sure that tufuna as many as possible partners on board okubanga bajja ne babira part of a solution to a very big problem that we have. Okay. Mu industry. Simbayimbi bokka naye n'abantu bonna generally including our fans. Twogere kuba artists basically because ffe tusinga okutegeera nga gwe federation wamu n'akakiiko ko mugenda kukola mutya okuba nti abantu abalina mental illness eyo mugenda bayamba? Ani katolo tutandise otandika nakuba nduli in case of any problem gwanga mujje oshegedde kati kye tubaddemu olwaleero making awareness nti ekyo ekizibu tukirina organizinga era tuli mu kunoonya solution. Kati ono tutandika okunoonya abakugu ab'enjawulo nga mutadde ne media okutuyamba ku spreading award. Biki ebimu ebireetera abantu okugenda mu depression wamu ne stress? It depends. Olumu kisinziira omuntu byayitamu ne personal level ng'omuntu ye, ekirala kisinziira bye bamuleetedde. Abantu abamu tebamanyi controllinga pressure. Like for example kati kangambe ba artist kubanze ni mu art. Ojja kusanga omuntu nga Mukama yamugiftinga with a very beautiful voice naye ng'ate tamanyi controlling audience. Oshegeera. Oli omusange nga nebya controlling audience abisobola naye nga tamanyi maintenance. Omulala ojja musanga nga buli ati ono abantu buli omu Mukama yagenda mugiftinga different. Mulimu gola nga ali creative nnyo, omulala nga alina voice vocal nungi nnyo, omulala nga alina stage performance nungi nnyo, omulala nga asobola speed zanjawulo. Kakati omwo mutandika okuva challenges ez'enjawulo. That's why abantu basanga nga yogenda ku stage n'akijjayo bulungi asooka kunywamu akenge. Omulala nga asooka kukubamu akantu. Omulala nga asooka ate kuddaawo ne bamujubisa banne ne back stage eno najanga. Omulala nga ate yalyoka akikola. Omulala nga
omulala nga alina challenge back omulala we have different problems mu mulimu kyovola abamu tutera okulaba results ez'enjawulo. Yes. Lwaki bagamba nti in life you can defeat or be defeated. Some people lose battles. Abasinga boogera ku mental problem abayimbi gye balina bagireetinga ku drugs nti gye basinga okukozesera esinga obbatawaanya. Ebiseera ebisinga bba abantu balowooza nti drugs naye nga bwe nkunyonyodde si bwe kiri. Omuntu asobola okufuna pressure ezimuleetera ogenda mu depression. Omuntu asobola okufuna nga bw'owulidde Jackie agambye nti abantu kyali kikukaabya Kenzo. Saagala ojje wano ng'ozze provokinga. Munonti. Ng'oza kyali ki? Kyali ki I was emotional like any other person. It was emotions. Okay. Kyekijjukire kyali kikutaddeko mu embeera. Bingi n'enkya nakati oyinza okufunamu tabbu n'okyankalanamu mu ngeri emu bwendala ekyo tukiyitamu ffenna nk'abantu naawe osobola. Kwebale kunyirira. Ekyo bakiddamu batya? Ndi kwebale kusinga. Thank you. Kitiibwa kya Mukama. Owange. Sembera wange. We are asking President. Oyina ekibuzo? Okay, President, ensonga nga zino eza mental health nga gwe mukulu wa federation bayimbi ki bosobola okubeera nogaawe tulina we tutandikira sofa because Uganda is having talent but abamu baabula olw'ensonga ezimu ng'ezo. First and foremost obulwadde bwanjawulo okitegedde ate buli omu alwalira mu stages ez'enjawulo buli omu afuna challenges ez'enjawulo nabangi nnyo bemulaba eyo abatambula naye nga te babadde balwadde obanga bakyali balwadde. Wano ku UNMF Mutundwe Alusut it has been a healing center. Okay. Rehabilitation for so many that you don't know that you cannot review in the news. Naye ng'olwaleero balyokeera ku mirimu gyabwe bali mu kukola mu news. Abamu twabasanga ku stages ezanjawulo ntugenda nga tutereeza in a period of that we have been here tuwuliriza abantu bangi lwakuba munayewola nga bwolaba nti obulwadde buba bulwadde si buli muntu nti na reactinga medication as the other person's time. Buli omu ahiringira mu time ye oluusi ne bw'otalaba waliwo ekigenda mu maaso nga tulina just kiwakanya. Where is gift of card and jam culture? The gift and card and jam culture balina nabo yo bali era they are going through what they are going through but we just need to give it time and see how we can still work together nze naawe okulaba nga they can come back to where they are supposed to be. Eddie Kenzo, healing process y'omuntu yenna abadde depressed tulowooza nti ebeera rehab okusookera ddala. Abantu nga Grace Khan bali mu rehab obudde buneeno tulabyeko abantu nga Fienga ogamba nti bavuddeyo abakyaliyo tugenda beera ne rehab eyawamu oba omuntu agenda bayifangako sekinnoomu. Ensonga lwaki olwaleero tukunganyiza bapartners ab'enjawulo ntwinvolvinga ne Ministry of Health tugenda kuinvolvinga abantu ab'enjawulo Parliament Government what n'abantu baffe abawagizi baffe okulaba nti we can build something very safe for their musicians oba artists. Omuyimbi wasobola okugenda olw'okuba ali popular aleme kwetya nti abantu bajja musekerera bye tuliko okulaba nti tuli mu kuyiya can we have our own ka facility where someone asobola okugenda n'alaba ku munente ne gundi mumanyi ne beeyambayamba okusinga okumutwala ne bamutuuza n'omuntu nga die hard woono ate kati ne bitabuka ono ali mumubuuza birala nti owaayi so twetaaga okuba nga tukola ebintu ebiri uniform. Ensonga lwaki tuli wano okulaba nga tukuba omulanga twagala kulaba nga we can have our own facility fenga ba artist because we know our problems. Ate bizibu byaffe olumu bitera byanjawulo ne tulina okutambula mu categories ezimu nga bagambye anxiety, lack of controlling of pressure, cyber harassment. Era ekyennyini kansalemu ekirimu omuyimbi yenna abasinga ababeera depressed ogenda osanga root cause kibeera omuntu kyayinza okugamba nti abeera agudde oba nga aweddeko nga music aleta kya performinga well mulowoozezako ku ngeri y'obbayamba ne bannaffe banene abakyali wano ng'omuziki gugenda gusereba mpola obutatuuka mu mbeera eri. Ebiseera ebisinga omuntu asobola okuba nga takya performinga well naye ng'ali oke nakyo nga ye pulaani ye okisegeya nange kennyini ndi mu kuyiya ngeri gye mbivaamu koleera budaanite naafe otuuka ekiseera n'okuwa okisegedde nsi sigamambo obiviiremu ddala kubanza ndi muyimbi okuyimba kinyumira ojja kunsanga nyimba wano nyimba wali naye nga sikyali kweri level kwe nali oba kwe nandyagadde kuba not because mba failed but nsazeewo okukiringamu nkole ku birala meeting ebadde jjudde so
kati kizibu nnyo gaa nti oyo yagwa oyo yalema okujjako nga yagambye nti mazima nakola ki nalema naye nga talina kifulumya kizibu nnyo gwe kyogere okimugamba nti walema okujjako ng'osobodde okutegeera ye ayagala kingi bati abamu babikola because balina kibeetaaga ssente mu gavumenti boolyawo n'abantu abalina mu kubaddukira. Do you think money is the issue? When we go to the money, it can be an issue because abantu bagala sente survive. Naye kati omuntu nga nze nakulira mu byetu nakulira mu kyalo ng'osobola okubeerawo n'olima namuli akatono twali tuliddeko ku nva ezitali mmunyu twali tunywedde ku kyatali musukaali twali tubeddewo mu mbeera yonna ne tutafa bwe mba saasobola kufa luli sisobola kufa kati so kisinzira byonna ebintu bisinzira buli omu bw'areacting awe nagaye buli omu areactinga differently but right now kizibu nnyo okugamba nti oli ayita mu kino lwakino naye tuyinza soka moyiza ye n'ayogera esiri mu kifo sirina capacity eyogerera abantu balala wabula nze nsobola okugamba nti omuntu yenna alina challenge ajje tulabe kubanga ebiseera ebisinga gwe kizibu nnyo okumanya obuzibu gye buli okujjako ng'obuzibu obulabe nti buliwa oba okitegeera